Rema ng'omukazi ekituufu olagaya zaamu nga ffe bakyalabu ffe bakyala banno tukiraba tokutte bulungi musajja ono muteekako maanyi abasajja olumu beetaaga fugamu bawaba oyo Hamza yeetaaga teekako mukono gwakyo omugambe ekifaananyi kimu kyokka kyenzaamu okulaba ne Kenzo tukite bwe waweza ogwoku Rema, totukabirira era Rema yanguyire ekintu kino. Akikolere ki? Akyanguyire Hamza asalawo. Asalewo. Abeera ne Kenzo, abeera ne Rema. Ndina wereka Shamim. Olinganga tuzayo mweri embeera Rema we yatujja ko Hamza kwa Afrika nanga abamawulire bamu. Watu bayino bakola kuba Hamza mujja mu wabya. Gana amawulire mabi nnyo. Ekira kali akasajja kali ko ka showbiz kalinga bebe ku. Buda kagenda mtu ane kulanchi. Gwe bako basajja bayina mission ziza akakasajja sika. Ogudda ka mutwala wa? Amutwala ku lunch. Amusoso tololere. Kenzo ku sente zyalina munne na mujja kono busente bwe. Choka bakulabirira no mwana. Kenzo alabisa. Kuba ndoza ya muyise musajja atunabala mbwe sigenda. Gomanya Hamza kisiba kya badda gendo kuba nacho singa sigadda atudde Hamza yina Kenzo na veringa mazo kuyimba. Najja na mufuirawo ne baba yandadde agala mu wasente. Awo wenyini weyandizi muweredde. Ngatateme dansi. Ngatatemye. N'okuyimuka ngatayimuse. Eh? Tekiteka we kifananyi ekibi. Kifananyi ki? Ensinga ejajinga. Ne bwebe mujajinga. Muzo yayina empisa embi. Oba Rema yamujjawa. Munne n'amuyita Justine. Abo be baana Uganda. Ate abo be bafaani baffe. Enkya bajja kumala bagamba yewadde respect. Kubanga kati musanjiwo. Musajja atu yamuyise n'amufulanga king dancer. Abana yazinya amazina. Yamuzinisizza amazina ye munene. Ennyimba za Kenzo Hamza azaagala watyo. Tazaagala naye yandikoze eki. Bamuyisa afuukeke. Nayireba simanyi na gye wabadde. Ekituufu awo ku mukolo w'okoma nkukima. Nze nga nkukyaye. Omusajja. Nkuwalana ne w'otunudde n'empalanawo. Ne wayise. Ne bw'otemya butemya bw'otye nti olutemya nduwalana. Kati muba munakuza mutya abaana. Ekirungi si nze bwe mbala nti nno sikutwala ennyo wala simala gazaalazaala. Ejiri yange ndikodowalira. Tetuina teri musajja amenyanga gwe wakyawa ng'omulinamu omwana. Anti terukoma. Jajja bw'afa omwana bamuweereze. Kati n'obalamu omwana wange n'amusindika nti okukakana ng'ogenze. Tobabuuze nti nnyabo oli oto olina okugamba nazaala mwasuze mutya bannange. Simanyi naye Mukama yandituyambye tubejjako nga tubazaddemu abaana. Programu